nkwaniriza nategwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo, Eastern Congo, okulwanagana kukyagenda maaso era amasasi ganyoka bomu zibwatuka mu buli nsonda Eastern Democratic Republic of Congo. Abajjasi aba Sadc nga bali wamu n'abajjasi aba Sadc bona bali wamu okulaba nti balwanyisa abayeekera aba M23 era abajjasi bano balabiseeko nga bali wamu ku ground n'ebimotoka ebikasuka bomu biri nga bibwatula ekifo kyonna n'ekisaanawo bibaddewo nga bagenda masono kubanga balwanagana ku ground. Kakati ekibaluseewo kigambibwa nti abayeekera ba M23 balina obukugu obw'enjawulo era abajeekera bano bakubye ebimotoka bino eby'abajjasi aba Fadak ne Sadc mu Democratic Republic of Congo era kigambibwa nti abajjasi aba Fadak bo ebyabwe si birungi olw'ensonga nti bo basazeewo okulaba nti badduka ku ground ng'embeera etabuse ng'ebintu byonoonese abaabaddewo nga basuubira nti ke kaseera okulaba nti basaanyawo abayeekera ba M23 wawulira ku mulundi guno kibadde kyanjawulo. Abazungu bano nabo babaddewo nga basibagezaako kubanga batracinga abayeekera ba M23 we bali nga basika signals okulaba nti ebimotoka byabwe bikubira ddala mu nfo yennyini awali abayeekera bano aba M23 wabula kibaweddeko abayeekera bano aba M23 we bazizza omuzigo ne bakasuka bomu era bomu esaanyizaawo ekimotoka kyabwe eky'abajjasi bano aba Fadak abagenda masono kubanga rwanyisa abayeekera aba M23 mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Abayeekera ba M23 bakyewera bo bagamba nti tebajja kuwanika bagamba nti bajja kununula eggwanga lyabwe erya Democratic Republic of Congo okuva mu mikono gya President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ng'okulwanagana kukyagenda maaso abayeekera ba M23 baavaayo ne basuubiza ne bagamba nti bo tebajja kuwanika bajja kusigala nga balwanagana okulaba nti banunula eggwanga lyabwe erya DRC okuva mu mikono gya President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. President Felix Tshisekedi Tshilombo mu kalulu akawedde we yawangudde obwa President nate okuddamu ofuga eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo yasuubiza bannansi agamba nti singa bamulonda ajja kubanga abakolerako ku kizibu kino kya Eastern Democratic Republic of Congo subiza n'agamba nti ajja kumalawo abayeekera aba M23 abatigomya eggwanga erya Democratic Republic of Congo era n'asuubiza n'agamba nti ajja kubanga akola ekintu ekyenjawulo wakati w'eggwanga erya DRC ne Democratic ne Rwanda. President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yasuubiza nti ajja kubanga azimba ekisenge kinene wakati w'eggwanga erya Rwanda ne Democratic Republic of Congo. Kakati oluvannyuma abayeekera ba M23 awamu n'aba opposition ab'enjawulo okusisinkana mu ggwanga erya Kenya kino kyaleetawo obunkenke obw'amaanyi ng'abayeekera bano aba M23 awamu n'ebibinja ebimu eby'enjawulo ebyabayeekera mu Democratic Republic of Congo kubanga byakwatagana mu ggwanga erya Kenya nga bano bonna balina ekiruubirirwa eky'okuggyako gavumenti ya President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kino kyaleetawo entiisa era ambasada w'eggwanga erya DRC mu Kenya baamuggyayo nga DRC egamba nti Kenya yandibadde tekkiriza olukuŋŋaana luno olw'abakulu abayeekera aba M23 n'abayeekera abalala ab'enjawulo kubanga basisinkana mu ggwanga lino erya Kenya okuggyako gavumenti ya President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ng'abayeekera ng'abajjasi aba Sadc batuuka mu Democratic Republic of Congo kigambibwa nti waliwo ekyenjawulo ekyalabikawo ng'okulwanagana kati kwongedde okubanga kw'amaanyi okusingira ddala omwaka oguwedde ng'abajjasi aba East African Community Regional Forces nga bakyali mu Democratic Republic of Congo. Ku mulundi guno abajjasi bano aba Sadc bakambwe nnyo abajjasi bano tebalina muzanyo amayumba g'abantu gongedde okusaanyizibwawo
ebintu by'abantu bisanyiziddwawo abantu bakyadduka mu maka gaabwe olw'ensonga nti okulwanagana kw'amaanyi ng'abajjasi bano aba Sadc bajja kuba nga bajja mu Democratic Republic of Congo okusaanyaawo abayeekera bano aba M23. Stay tuned and don't forget to subscribe.